So bwaba Mwoyo Mutukuvu ali mu ggwe, waliwo ebibala bye tugenda okulaba era twebaze Katonda nti yakulokola. Bye tuliko nti bw'oba obadde ofugibwa mubiri nga sitaani yafuga, ebibala era birabibwa, obwenzi, obukaba, obutali butuukirivu bwonna bulabibwa. Mwoyo Mutukuvu bw'atandika okufugira mu ggwe, tulaba tuli ekyawandiikibwa kye tusoma kiri mu Bagalatiya essuula ey'okutaano okuva ku lunyiriri lw'abiri mu bbiri bwe tuzze nga tusoma. Era n'olunaku olwaleero olw'ekisa kya Mukama tumwebaza nti atusize olwaleero nga tuli balamu ate mulembe gwaffe n'atuwa omukisa. Kasita ogambye nti tuba kitufugibwa mubiri, ne nzijjukira Pawulo ng'asomesa Mbalumi 8:12 mpaka ku 14 n'agamba bati nti kale nno abooluganda tulina ebbanja. Omubiri si gwe gutubanja okugobereranga omubiri, wale 13, kubanga bwe munaagobereranga omubiri mugenda kufa, naye bwe munaafiisanga ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo muliba balamu. Ole 14 lwe mbasembyayo, kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda. Amina. Ekyali kitutwala mu kuzikirira gwali mubiri. Omubiri bye gwegomba byonna bikontana n'okwagala kwa Katonda. Katugambe nti omubiri guno, in simple terms, nze okutegeera kwange Musumba, omubiri kwe kuba nti ye gwe ky'oyagala ky'okola. Naye bw'olokoka kati ky'oyagala si ky'ekikola, kubanga omubiri bw'ogamba nti ky'oyagala, kyangu nnyo okubeera ng'oyagala abakazi naye ate mweyayagala owasofu ne mukazi oba obeera naye. Kati otandika okuba nga tokyafugibwa ggwe, ofugibwa Katonda. Yaluŋŋamya ebigere byo, buli ky'ogenda okukola yakuluŋŋamya, ye advisor wo. Noolwekyo ebbanja ly'omwoyo lyakubala bibala birungi, yes, ebisanyusa era ebisimibwa Katonda. Ebbanja ly'omwoyo si lyakubala bibala bibi ebisanyusa ggwe ebinyiza Katonda. Bw'ayogera nti ebbanja lye tulina si lya mubiri, omubiri si gwe gutubanja, kubanga bwe tunaagobereranga okwegomba kw'omubiri tagamba na kugamba nti enkolagana naffe ne Katonda ejja kufa, ffe tugenda okufa. Kubanga omubiri gukulidinga gukutwala mu kufa ebiseera ebisinga obungi. Kati omubiri guno ogukulidinga nga gukutwala mu kufa, Bayibuli egamba nti fiisa deliberately, fiisa ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo. Nga bw'ogamba nti kanfiirwe otulo otwange olw'akasente ak'okumakya. Naye ng'otulo wandibadde otwagala. Otulo butuwa okumakya buli muntu atwagala. Bulungi nnyo. Naye buli muntu atwerekereza olw'ekisinga otulo.